Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale kubera nga mukerede kubukede TV1. Encha olunaku no olwalero lunaku lwa kutano. Mikwano gyaffe yonna gye musinziira okubeera nga mutulaba tubaga ntweyanza tweyanzege. Ayenze mpaji Fared ku lwa munnange Mahad Lusiba, Nurdin Ntege, Wajid, ate kuoteka Ajatina Bukenya, Enoka, ate kuoteka ne James betukoze nabo encha olunaku no olwalero. Programu eno okubeera nga ekutuukirako ddala bulungi nnyo. Awooli ogenda maaso n'okubeera nga weteekateeka. Mweteeketeeke lunaku lwa kutaano. Mumanye wa gye mugenda okusaalira ejjuma, mumanye butya mugenda okwambala ku jjuma. Nga enjigiriza y'omubaka sallallahu alaihi wasallama abo yategeeza ensonga bwe zirina okubanga zitambula ku saidi eno ey'obusiraamu olwa ennaku z'omwezi ziri kumi, omwezi ogwa Jamaada al-Awwal, kiba kitegeeza ntusigazaayo emyezi ena okutuuka ku mwezi gwa Ramadan. Tugende maaso n'okubeera ntuno tusaba Allah atubeere ng'atuusa ku myezi naddala egy'emizizo gye yatugamba egyo egitera okubeera mu mwaka omulamba, mwaka gwa 2023 olunaku luno olwalero. Tugenda kubeera nga tusoma ku zaka oba saddaaka. Empaji ezo waliwo Katonda bwe yaziyita zaka wala naziyita saddaaka okusinziira ekintu kyali agenda maaso n'okubeera nga yogera n'abamuzi batabula. Nendoza tuogere ku saddaka zaka eyinza kaluba. Olwalero tuyina Ajati mu studio oba tuyina Shekati mu studio agenda okubeera nga atusomeza. Mbadde nsaba abeeyanjulire abawene ku salaamu atutandike n'omusomo gwaffe ogw'olunaku luno olwalero ogw'oku saddaaka ekigambo twakigandawaza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Mbadde nsaba obuuze kwatulaba ku Bukedde TV1 ekyolwalero ate omweyanjulire. Abatulaba abalungi ku Bukedde TV1, nsanyuse nnyo okusookera ddala nsooka okutenda Allahu tabaraka wa ta'ala nti alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana fi ahsan taqwim wa allama al-insana ma lam ya'lam wa salawatu llahi ala man la nabiyya ba'dahu wa huwa muhammad bin abdillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Poza alabi ba Bukedde TV 1 mutufu nsanyuse nnyo okubeera nga Allah nsobozesezza okutambula obulungi amakya ga leero olunaku olw'okutaano. Buli omu mulaba ali mu kweteekateeka mu mbeera ey'okugenda mu jjuma nga shehe wayogedde nti nsaba Allah ow'ekitiibwa atuuka okuluzibya nga lulungi buli omu asaalire gy'asaalidde wabula abeere nga by'agenze okusaala khatibu we anaabeera nga amuwuliriza abeere nga atagenze kunyumirwa bunyumirwa wabula agende kumuyigako. Nti mbeera eyo nembeera nga nate ntuuseeko wano omulundi gwange ogusooka kuba muyinza okuba nga temundabangako wano naye Allah nsobozeseza nentuukawo kubeera nga twejjukanyamuko ku busiraamu bwaffe okubeera nga twejjukanyamuko omuntu by'oyina okweterezaamuko nabyo biki ebyongera okulungiya oba okwoza mu ku ibaada y'omuntu ebintu bye tukola Allah bye yatulagira biba nga birimu ekikyamye oyinza byozaako naki ng'olwaleero onoga nti olugoye luddugadde naye ekirwoza omo gyali sabbuuni gyali eriyo jiiki gyali amazzi gyegali kati waliwo ebintu Allah bye yatuteerawo nga tuyina okubikola bibeere nga byoza ku mirimu gyaffe oba okwoza obwetaavu bwaffe busobole okutuuka obulungi ewa Allah. Kale n'olwekyo nti embeera eno okubeera nga nsituse okujjako wano twejjukanyeko ku busiraamu bwaffe. Mbadde nsaba osooka awalaba Bukedde TV wano tanda manyamanyako. Abalabi ba Bukedde TV1 amanya agange nze Aisha Amiri oba Aisha tu binti Amiri kati nze Aisha muwala wa Sheikh Amiri omugenzi essaawa zino ataliiwo Sheikh Amiri Lule ennatte tabugerere abamanye Bugerere eyo nti jenva nze ndi mwana we nti ndi mukyala musomesa mu masomero ndi mukyala musomesa mu somero somesa weddiini omusomesa weddiini nti ndi mukyala ate omukozi wa ddaawa mu bannanga abakyala abakulu nga bo tebakyali mu somero naye nga gye baafumbirwaga nti anina obwetaavu omusomesa wa Qur'ani n'emisomo emirala egisigadde kyetuba kyendabyemu obwetaavu Allah kyansobozesezzaako nga nkiyinako okumanya n'embeera nga nkibatuusaako nga mbeera kajjansi
Kati era nga ndi musomesa w'omusomero lye bayita Adam Juma Nursery and Primary School Islamiki ya Islamiki e Kajjansi mu center aho wenyini kutaho essomero eri wempanga lirera w'ensomesa abenna tita bagamba ki abenna teta mvutufu balungi nnyo naye ng'era abenna teta kyemmanye essaawa eno ngawe buli nti bukedde ku lwokutaano luno bali mu kweteekateeka na teta agenda kuuma olunaku lw'okwosa enkya okutandika n'enkya ku lw'omukaaga saawa zijja kubanga munaana ng'atandise na teta ku kasozaawo ku ssomero lya Sheikh Hamiri omugenzi lye yaleka azimbye nti olwa enkya ku lw'omukaaga ne ku lw'essande ligenda okukyaza abagenyi abangi nga bajja mu semina egenda okuba ennene gaggadde ekutta akati mu ggwanga wano nti ku ssaawa eno ku mimwa gy'abantu oba mu matu g'abantu mpulira boogera na teta nti bagenda kubeerayo na teta okubeera nga omulamwa ogulimu mu semina eyo na teta akomyewo atya na teta Islamiki Primary School atenga lya Qur'an buli wenjogera na teta kyemmanyi abamuwulira okuvedda bongerako nti eri awasibuka Qur'an we waunga n'awalala gyeri era yaliyo naye ekyo simanyi lwaki atekya kyajja bwe kityo naye lwakuba nti Qur'an mu butuufu bwenkyogera abakimanyi mu kimanyi buli eyasomerako na teta Qur'an nga nkambwe nnyo mukadde wa Sheikh Hamiri Allah amusaasira amusonyiwe ebyamusobako kati olunaku lw'enkya na teta agenda kutandika kukyaza bagenyi okuva e Kampala eno abagenda okusulayo tusulenga tusoma paka saa oba nga munaana oba mwenda abanaakoowa be baneebaka naye nga baba somesa abagenda okubeerawo ekyenjawulo oluusi kyetulinga kyetukozeemu nti semina eno egenda okusomesebwa abaana b'omugenzi Sheikh Hamiri Lule bonna okuva ku mukulu paka asembayo oyo yenna anaaba akitaddewo kubanga yaleka bawalimu nabamwalimati oluusi nga bwe bakyogera ennaku zino oba basheekhe na basheekhati mulimu bahafidhul Qur'ani abakwata Qur'ani bonna bagenda kugitusomera Qur'ani nga kuwuliriza Qur'ani na kusomesa misomo gisigadde bw'okoowa Qur'ani ng'ogamba nti ate kati bateekewo musomo gisigadde seeka asomese naye nga mu byonna ekirimu na teta azuukusa ate era buli agenda bana abalabi ba Bukedde TV one nti nsaba buli anaaba akwatiddwa ekinyegenyegeno gakangende mpulire ku Qur'ani oba oli awo etali ya Sheikh Hamiri yennyini enjozeemu eneba njozeemu mulundi gwakubiri naye eyinza okwagala okwefaananyiriza nga nange kennyini kamwa koogera Sheikh Hamiri ngenda kusoma Qur'ani bannaaye Mungu akkirize n'abaana ab'obulenzi mulimu abasoma nga Abdul Basto Jamaluddin Amiri mumujjukira bulungi ababadde bamujjukiramuko nti oba yali yatambulamuko yakomawo dda ku mustawa nga bwe mukimanyi bulungi nnyo Jamaluddin agenda kusoma Qur'ani nga Abdul Basto yennyini kutandika lunaku lwa nkya lunaku lw'omukaaga ensonga ndowoozo gitegedde Hajjati gyagenze Sheikh gyagenze maaso n'okubeera ng'akutegeeza enatita wagenda kubeera eddalasa ya nnaku bbiri era ng'eddalasa eyo ejja kubeera nga ekomyawo essomero lya Qur'an nga baagala likomewo lituukagane ku mutindo bashee batusomesa luno ne bagamba nti omwana Adamu bw'afa emirimu gye gyonna gikutukawo n'asigaza ebintu nga bisatu naye mu bimu ku ebyo ebisatu ebisigalawo ye irimu ebeera esigala ng'ekyatambula kwe kuleka omwana omulongofu omwana omulongofu yajja okusomesa abantu nti kati ono omukyala byasomesa wano newankubadde nti taata we ali mu ntaana era agabanako percentage kitegeeza nti abatavuddewo ffe tuyinza okulaba ng'avuddewo naye emirimu gisigala ku akawunti ye gigendako sekakiti ye yaŋŋamba nti amanyi n'okubuuza Katonda namugamba nti ate gino givuddewa nti awaleka omukyala gwe bayita Amina yagenda maaso n'okuba ng'asomesa abantu tugende ku sadaka gye watutegeezezzaako nti omubaka sallallahu alaihi wasallama yayinanga abasajja be yeesiga baumalu baali abaalinanga ebyobugagga era nga obusiramu bwe buba bwetaavu abo basooka okulowoolezaamu twogereko ku nsonga ya saddaka bo basaddaka nga bifaanana bitya oba oliawo tuyinza okuba tulina baumalu mu Uganda naye nga beetaaga kujjukiza bujjukiza alhamdulillahi rabbil alamin ensonga mu butuufu Sheikh gy'abanjulidde nkulu nnyo ey'okusaddaaka omwana Adamu okusookera ddala ky'olina okumanya
oba kye tulina okubeeranga twejjukanyamu nacho nti senga Allah akugezesa ayinza okuwa sente naye nga akugezesezza nga akugezesa atya nti bwali tonnaba kuzifuna wali mwetaavu ozifune Allah nobeeranga wamusaba kubanga ekitambuza obulamu bw'omuntu mu nsi mu butuufu sente Allah ayisiza ku sente nobeeranga buli kye weetaaga bweba mmere ebiseera bino kugula amazzi kugula amasannyalaze buli kimu kati Allah nobeeranga omusaba nnyo nti ayi Allah nkusaba obeere ng'ompa naye Mungu asobola okuwa sente ng'akugezesa atya bw'amala okuzikuwa n'akuleetera abeetaavu oba obwetaavu awali obwetaavu alabe osobola okukwata naawe n'omanya nti waliwo ate beetaavu banno ng'ate bantu banno ng'ate Allah asobola okuyisizaako n'obeera ng'obayamba nti oluusi kiba kigezo nti okugeza nga Allah yatugamba mu Qur'ani baada billahi minashaitaani rajim yagamba nti almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dduniya yagamba nti emmaali n'abaana byakwewunda byansi ekyokwewunda kyensi buli webagamba nti ekyo kyakwewunda kitegeeza nti kiina ekiseera kijja kutuuka ekiseera kifeedinge wakati bw'oleeta ebikomo eby'edda abakyala bamama baffe bebeewundanga nabyo bibbango ne bateeka ku mikono kati ab'ennaku zino bayinza okubalika nga bakidibya ddadda weebale nnyo nga tekikyaliwo nga tekikyakola baga nti ekyo kyaggwa dda ku mulembe obanga ne bannannyini kyo bennyini ate abalala ng'ebyabajjajjaffe baafa baabireka awo nti kitegeeza bye ekyokwewunda bye bagamba nti ekyo kyakwewunda kya mu nju kitegeeza tekijja kufuluma genda mu katale kati Allah kyagamba nti ekyokwewunda kyensi kyakusigala ku nsi tekigenda kukugoberera kye bayita sente n'abaana byakwewunda byansi Allah baakuwadde mu nsi muno ofune bye weewunda nabyo naye oluvannyuma lw'okuva mu nsi munnange ogenda kubirekawo obeere ng'ogenda kugenda bw'omu n'emirimu gy'emirala gy'okoze kyokka mu maali eno Allah gy'akugaye nti kyakwewunda kya nsi gw'ogenda kugobololamu otya ogenda kugiganyulwamu senga ekyo ekyokwewunda gw'obala n'ogamba nti aa waliwo obwetaavu waliwo okuzimba omuzikiti waliwo okuzimba essomero waliwo okuwa mulekwa waliwo okuweerera kuba waliwo okuwa abatayina n'ogamba nti kankwate mu sente ze nnina mbeere nga mpaayo ekintu ekigenda okusigala nga Qur'ani etambula kubanga Allah agamba nti esente ze muyina zange mukozese sente ezo mugule ate jjana yange byonna bibye byonna bibye kati ye akuwa bubi magezi n'akusaasira n'agamba nti kati gwe okusalawo n'omanya n'ogamba nti emaali ya Allah kangikozesa ate ngule ejjana ya Allah awo kyekiba kibulamu kyokka kati ekyo kyekiba kibulamu kati munnanga ate abantu ne batamanya nti sente za Allah ze yakuwadde nange leka nkozese bwe nti nsobola okugula ejjana ye Allah akutemedde n'ekkubo n'akugamba nti kozesa bw'otyo osobola okugula ejjana yange naye munnanga abalala n'atakifaako n'agamba nti anze ngenda kugula byakwewunda byansi ebigenda okusigalawo amayumba amakali n'abiki buli kimu naye nga kikyo ng'omuntu kigenda kusigalawo okuleka mu mayumba nti nina amayumba ge nazimbira imaamu namuwa ennyumba abasomesa Qur'ani mu ssomero bwe liti nabawa ennyumba yiyo nti obwetaava amayumba ago nagateekawo bajjengamu zaka buli mwaka gabeere nga gayamba abasiraamu ezo zennyumba ate zigenda okusigala nga gwe woviira mu nsi bw'oti yeye mmaali olw'oba oguza ejjana ya Allah yeye maali agenda okusigala ng'ekugoberera naye bino byonna biggwaawo Allah yagamba nti walbaqiyaatu ssaalihaatu ekigenda okusigalawo byebintu ebirongoofu byegyemirimu emirungi gye gigenda okusigalawo naye kye bayita essente n'abaana tugenda baleka kuno ku nsi bw'obanga Allah akujjuludde togenda kubeera nga weeyagala nabo nti ekyokubiri mu sadaka sheya agambye nti umalu baalinga nabbi abatunuulira nnyo yabatunuuliranga lwaki Umaru ne abasajja abaali bakwatanga bo bahamza baani bwe baasalangawo bwe Allah bwe yabawa ekigambo kya la ilaha illallah ne babeeranga baasiramuka baasalangawo okwewaayo yenna n'asiramuka n'emmaali ye yonna n'agamba nti eyange gweredde mu busiraamu n'amanya nti owali obwetaavu wonna nze ekigenda okungasa kangule ejjana ya Allah waawetaagisa Umaru n'agamba bakwate mu byange baweeyo Hamza n'agamba abasajja bali baalinga bavuganya n'abuvuganya nga bali ku aya ya Allah gy'agamba nti wa fi dhalika falyatanafasi lmutanafisuun
kulwe mirimu ja Allah ja baba wadde okukola mberenga ebirungi bya baba wadde nga mugule jjana eri gye wayogeddeko falyatanafasil mutanafisun abavuganya muvuganye gwenga tolekera si mukyala si musajja mwenna mubeere mu kuvuganya ng'okimanyi bulungi nnyo nti bino bye tukola bigenda kubeera nga bingasanze ate bigenda kungasa ku nsi ne ku nkomerero Bauma lubayagalanga nnyo kusaddaaka kye bayita swadaka kintu kikulu nnyo olw'ensonga nti mu mirimu gyonna omwana adamu gy'okola kusaala kusiiba kutoola kuwaayo zaka kale nti kukola hijja ogenda okwekanga nga kye bayita swadaka kye kintu ekitali mu bukwakkulizo bw'amaanyi nnyo bw'olina okumala okutuukiriza swadaka eryoke So tugenda okutunuulira eswala eswala eriko wuzu yaayo n'otuuka okuyimirira ku musaala ng'eswala yafiiridde mu wuzu n'otuuka okuyimirira n'ogamba nti Allahu Akbar wano wokka bw'osobya Al-Fatiha olina okwegendereza nnyo empagi 14 n'otamanya n'omanya bumanya nti paka w'onoosaza salaamu teweerabidde toliiriddemu tokoze ekibingi eswala eyo ne balyoka Allah n'agikubalako nti ntuufu nti bwe tutunuulira okusiiba bingi ebiyita mu kusiibaokuba nedddaakuemmere y'okusiibuluka biina okubaawo kwegamba olina kuteekamu ssente okusobola okutuukiriza ate okusiiba kuli nekyogenda okusiibulukirako enjala obudde obwo bwonna ate ne baga nti teri swaumu etuuka nga tosaaliddeemu tabikamu eswala ekisiibo kyo kituuke ogenda okulaba nga ne ramadaani omuddu wa Allah gwali gibalako mu butuufu kyefatusaba era yagisasula kakati kye bayita swadaka we kibeeredde nti kyangu nnyo ate kizitowa nnyo wadde negiri emirimu era nagyo gizitowa siginyoma wadde n'akatono swadaka mu bwangu bwayo kukwata bukwasi nti ninawo omutwalo gwange kanneerekereze kanzijekebbiri zino nziwa omwetaavu kanzijekebbiri zino nzimba omuzikiti mu busiraamu omuzikiti ogenda okusaalirwamu owaddeyo 12,000 omuzikiti ogwo gugenda kusaalirwamu omwaka guno emyaka 5 emyaka 10 gulimenyeka ddi ng'okyafuna mpeera wallahi gwe ng'osigala okyafuna empeera gye wateekamu yali ntono ng'eringa mpeke n'egaziwa n'etuuka okugaziwa paka wa buli bbanga lyonna abasaaliramu ne bagenda n'abazzeemu eggulo abatuddemu oli n'asomeramu busomezi Qur'ani buli harufu gy'asomeramu wafadda ogenda okwekanga nga bikutuukako mu kabbuli nga weebuuza ate bino bivudde wa nti aswada katunjaliya gye waleka esigala ezaala mu mbeera eyo Allah yatugamba mu Qur'ani n'agamba nti bwe yali atukubira ekifaananyi ky'omuntu awaayo ng'olaba waddeyo kitono Allah yagamba nti yagamba mu Sulemu n'agamba nti مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة الله اجتيبوا يا جامعتي مثل الذين ينفقون ekifaananyi ky'omuntu awaayo ekifaananyi ky'oyo awaayo fi sabiirillahi mu kkubo lya Allah wonna we bakugambye nti muzikiti eyo sabiirillah nti kuzimba somero natteta wuuyo mbanyumiriza ne mbaga nti natteta abaamutegeera mu biseera biri mu butuufu abadde takyafaanana natteta yessaawa natteta azuukuke Allah asobola okuyisiza kuggwa agenda okugenda n'ogamba nti ŋŋenze kuwuliriza irimu ŋŋenze kuwuliriza kusoma ŋŋenze kulaba ku Qur'ani wawe yatintiranga ennyo era kyekiganye Allah kana nsobozesa konna mu butuufu ŋŋenda kateekamu ndabenga natteta akolaki addawo nti Allah kyagamba nti mathalu lladhina ekifaananyi kyabo abawaayo fi sabiirillahi mu kkubo lya Allah kuzimba muzikiti kuzimba ssomero kuzimba ddwaliro nga lya busiraamu kuyamba beetaavu mu busiraamu Allah yagamba nti kamathali habbatin ekifaananyi kyabakubira kifaanana ng'empeke emu ambatat saba sanabila ng'empeke eyo bw'ogiteeka mu ttaka bw'eneeba egenda okumera egenda kumera saba ebirimba musanvu tugibale nti ya kasooli buli muntu amanyi kasooli tugibale nti mpeke ya kasooli empeke emu kati empeke emu eya kasooli n'ogiteeka mu ttaka Allah n'agiggyamu
chikolo ni chiweke eminwe musanvu. Eminwe jaka sori musanvu. Eminwe jaka sori. Aha, saidi ne saidi. Ate Allah naganti fi kulli sumbulatin mi atahabba na yenga buli munwe gulike mpeke chikumi. Buli munwe gwaka sori gulike mpeke chikumi. Aha. Na yenga wateka ye mpeke emu mutaka. Mutaka. Mpeke emu nezala eminwe musanvu. Buli munwe gwenyini oguliko koko gulike mpeke chikumi. Zempeke ngalu sanvu. Zempeke ngalu sanvu. Kati Allah tunulira wakubye ekifaananyi nyicho omuntu awaddeyo ekitono kubanga kati gwetebereza oyinza obutasimba mpeke emu no gama simba musiri no simba musiri wa ferie masaka naam no simba musiri no simba musiri gwa kasoli naam no simba musiri gwa kasoli kati tebereza asimbi omusiri baduba Allah ogenda kufana notya maso ga Allah yenga yakuba kifana nkya mpeke emu echo kubiri nti atasobodde kusimba musiri oyinza ganti anze Mungu te, sina sente zabalize banagamba bayinza okuba bagamba okuzimba essomero kyetaagisa kakadde oba mitwala atano nze sina ziweza sina tuuka mba wayo lwaki Allah teyagamba nti ekifaananyi ky'omuntu awaayo mu kkubo lyange afaanana ng'omuntu asimbye kiro kiro ya kasoli. Lwaki Allah yajja kumpeke yamanya nti mukuwayo eriya abeetaavu nga tajja kusobola kubeera na kiro ya kasoli. Mpeke lukumi, mpeke nkumi na nkumi wabula ajja kuba n'empeke emu. Allah namulaga nti empeke eyo yennyini gyogayalirira Allah agikubisaamu. Kyokka mu kugikubisaamu kwo kye bayita swadaka mbagambi abalabi ba Bukedde TV 1 nti kye bayita swadaka. Kye kintu ekizaala ne kireeta amagoba kyo kibeerako n'abaana n'abazzukulu paka ekintu ekyo kye waweerayo bwe kibeera nga kiriggwaawo. Naye nti bw'osobola okusimba kati nga bw'onoosimba kasooli oyo gwe tugezezzaako. Omunwe guli ogutaddeko empeke kikumi. Senga bamala ne bazikuba empeke ezo ekikumi ku munwe ogumu. Oli n'agutwala n'agusimba ate mu musiri mulamba. Swadaka eyo egenda kutambula ng'eddayo kwani eyateekayo empeke eyasooka empeke emu mu butuufu. Kiki kye bayita swadaka mu maaso ga Allah era nti kye bayita saddaka ky'ova olaba nga abamanyi abamanyi kye bayita saddaka nga Allah yali abagezesezzaako ne bawaayo n'asobola okulaba ebirungi ebiva mu kusaddaka tebateera kukigayaalirira. Tebakoma kusaddaka. Ate tebakoowa. Kubanga Allah Jalla Jalalu yatukubiriza nti bwe tumala eswala tukole ki? Tusaddaka. Okulaga obukulu. Okulaga obukulu bw'okusaddaka. Olaba swadaka okumanya nkulu waliwo mu surati Kafu Allah yagamba omwana Adamu mu ssaawa y'okutaawa bw'aba agenda okufa Allah yagamba nti Allah yagamba nti kala idha balagati taraqi omwana Adamu omwoyo gubanga gutuuse mu ddoko linga essaawa y'okufa esemberedde alabye ku malaika al-maut agenda okuwulira waqila man raqo agenda okuwulira bano abamuliko batandika okugamba nti man raqo bannanga ani agenda okususa ono muleeta omusawo mu butuufu amaanyi gatuweddemu Allah ganti wadhanna annahu alfiraq ono yennyini agenda okufa asigala okukirowooza n'amanya nti mu butuufu bino ebituuseewo sigenda kuwona kabayade yadeko kabakole batya sigenda kola ki kuwona Allah naga nti waltaffati ssaaqu bissaaq bw'amala okufa Allah nga mugyemu omwoyo entumbwe ne bagigatta ku ntumbwe ginnaayo olwo ebyessaawa y'okufa nebeera nti agoloddwa naye musaawa eyo Allah bwe yali ayogera yaganti fala saddaqa wala salla omwana Adamu oyo bwe yalinga ku nsi bw'abanga afudde mu mbeera embi teyasaddaakanga wala salla ate teyasaalanga eyo aya ngirese lwaki nti erimu ebintu bibiri erimu swadaka nebaamu neswala buli aya yonna gy'otunuuliranga nga Allah bwe yali annyonnyola aina kye yasooka naga nti gundi ne gundi ne gundi ne gundi otunuuliranga nnyo kino ekisoose wasookedde wasinga okube wakulu wasookedde waba wakulu nnyo Allah naga nti fala swaddaqa wala salla teyasaddaakanga kitegeeza nti okusaddaaka kuno bw'osaddaaka n'ogoberezaako eswala eno Allah gye yayongerezaako oba oliawo oba muzito nnyo oba muzira nnyo mu maaso ga Allah tosobolera ddala kufaanana nga muntu asaala n'osiiba naye nga ggwe toliwaayo
abadan abada. Wewa tumusobola kufanana. Mm. Kubanga chi nti swada kone msitu nane muteka kudala dino. Swada ka erongoso omuntu mu mbera ye yensi ye kenyini nabera mulungi. Awo nyinyi nyinyi badde nsaba uumbe uumbe wala umaliza abantu genda bawa esimu yo abatasobole kujana tita kuna ku lomukaga. Baba bayinza okwebuzaako butia bwe bagala okuzaawo na tita nga bwe otugambi. Badde nsaba uumbe umaliza. Abalabi ba TV mikwano mwenna mu butuufu okuwumba wumba kwange mpumba wumba mbakuutiranga bwe ntambulidde ku mbeera eyo ngamba kuutira ekintu kimu okubeeranga muwaayo kubanga Allah obutawaayo yakwogerako nnyo mu surati Layli wadde tugenda jigenda mu kiwanvu nti naye aya ziri bbiri n'agamba nti fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra n'agamba fama man a'ta omuntu akwata kasente ke akatono baka nene nawaayo wasaddaqa bil husna na akakase kigambo kya la ilaha illallah na akirongosa fasani yasiruhu lil yusra ngenda kumwanguiza buli awali obwangu bwerere Allah mwanguize Allah saba ogabese mujo tuve wana kale katuwe mikwano abala bibabukede TV one esimu yange amanya bambita Aisha Amiri nga mbe ndi ku namba yesimu 0 musanvu 0 2 3 nya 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 triple nya 6 7 mukaga musanvu okay obeya MTN 0774 480846 nze ne banange bonna abaana ba Sheikh Amiri Lulenna Teta tubalize mu butuufu naye ng'olweggula akawungeezi ka leero tugenda olwokutaano luno tugenda kusula ekyampise wa mukadde waffe Sheikh Idirisa Allah gwe yajjulula ffenna ab'emmamba bazzukulu ba Ahmad waakuze mwenna wabula ntumidde nnyo omukyala Fatuma Yusufu Baasa wa Adamu Juma Madrasatul Islamiya amperekedde kotandikirira saba Allah muwe mu bulungi mwenna ni mama wange omulungi bonna abasigadde tusinkane encha kulwo mukaga ekiro kya lero n'encha ne Sunday insha Allah taala tuyanze gemikwano jafo kubera anti no mukedde kumachane mutulaba ambajukiza anti no edalasa imamu cheyunefa ababera kumubuzi walira tujja kuberawo kuluna kulujja kubera lwa kutano ekiro hatujukiza ku dini ya fe ya Uislamu program wetu kwetambude atemva kubokede TV1 TV yo mtu wa bulijo Oh